Minister Mbezi wabuli miyakule wa jiri ya tegezani government ya kutumbule chitime chofakero nechikendo choku jabanto mbwavo ino ba jiri abyo kendo kumusubifamo ngogombole bukabuli mtisite maiki kabatongusa okulima ovakedo wechikaja hase ngomukulu kwade kufamu yenyene chiba lati na chofakedo monsiyo naka tichifuse cha tendo ebungereza Ebulaya ensize bungereza zonna ensize abazungu ensize abagarabu e China e Buyindi na America ka kino kye kibala kibasinga okwagala okulya bajira agamani kirime kiri kokati eranga kifuna kitalo kye kirime kyo vakedo manwa sina kubiza abanda bali nitaka bali be vakedo wadenge bikajjo ne yote bavira ko dalamu kuba ekizibu ekya jone busoga ntitwali mabinji ngelima tuina bitono katyenga mantia abantu mu Uganda yona na dalaba soga katyo tufunye kizibwe kyebikajjo tulimeko ne ovakedo ndikopera ne yikazo 10 limakezo ovakedo 2 niyeberemu tandi katulave bajira gamane kirime kyo ovakedo kitawanyanga bidwe bidala singo muli yabira kwatagena abakugo ne bamubulire ngiriento form eyo kusimba ubango maze okumukungula ngo mukungulide mu kisere kitufu amara e week mukaga ku munana ngatana ba kuengera kuononeka kati echo chitu yamba nti wabangu umutambuzo kumujawa ne mayuge obo kumuja enoya obo kumuja emasaka obo kumuja ehoima obo kumuja esoroti ebitundu byonna bya Uganda okumutu usaye Mombasa wiki emu nomuteka kumeri etuka ebungereza nga akyali mulamu atera ne bamukuma ye wiki nga 2-3 nga bamulya agamali kino kino kikacha hase kiro katale kansionera kamukolamo ebintu binyinga bulute ebizigo n'ebirala abakozi b'ebizigo naddala eri abakyala kati batandise kutunula ku kintu ky'ovakedo buto oyo bamugamba nti bamuteeka ku mubiri kuno ye buto ayingira mu mubiri nga tokusena kukuuta abubeka sengenwe abunayizibwa okwogerera musubi famu agamba nti famu eno esinga obunene mu Afrika era bamala dokwa tangana gavumenti okulanga batumbula ovakedo mu ggwanga twagala project gye tutandika olwaleero twagala kusimba emitwalo gya vakedo eka 20 gyokka ng'egyo tukakasa giteeko tuwa obuwumbi obutakka wansi wa 3 bwa dola so enjawulo gyaba wakati w'emwanyi ne vakedo David Kibuka yakusakidde kuli mu Lwabukedde TV.